police evuddeyo ne okuteeka omukutu ne yeegaana ebitambuzibwa ku social media nga yeegaana ebigambo omukutu gwa social media ogwe bayita The Informer gwe byafulumizza ku mumyuka wakulira poliisi mu ggwanga amanyikiddwa nga Major General Dokech omukulu omumanyi gwe bayita Mogadishu Lion. Omusajja oyo yamyuka omuduumizi wa poliisi. Ejo yayogera ebigambo birala n'agamba nti baliredde okudiringa nabo nabonagenda abagenda okuyibwa ku nguudo. Omukutu gwa The Informer gwavuddeyo ne guwandiika ekintu obedde kisasana ku Facebook nga gugamba nti IGP omumyuka wa kubirya poliisi nti yagambye abantu nti mutegeke ebiramu byammwe wamu nesanduuke nga temuneeyiwa ku nguudo. Poliisi egamba nti DIGP tannayogera ku bigambo ebyo nti era kino si ky'ekifaananyi kya poliisi ekituufu. Era poliisi egamba nti ekitongole kyayo ekya Cyber Crime Unit kyategezeddwako dda era kitandise okuba nga kinoonyereza. Agamba akadde kasaasaana buli wamu nti omukulu ssebo yawoniza abantu nti byagenda okuva ewuwo okujja okwekalakasa ng'enteekateeka wezaalangiriddwa n'okuleggulo omukulu akulembera ekibiina kyabannaffe aba National Platform okulu Kyagulanyi Ssentamu. Omukulu n'abagamba nti bannaffe okusinziira ku bali ebifumu bitambuzibwa nti yagambye yabawonize nti buli ajja ajja nga weetegese nga sanduuko n'ekiramu bitaddeyo ng'omaze otegeeza abantu bo ebyomugagga byo gw'obirekera n'ekifo ebanaakuziika kubanga zigenda kukwabika zigenda kudda okunywa. Poliisi amakya ga leero ng'eyita ku mikutu gy'emitimbagano naye evuddeyo ne yeegaana ensonga zino n'egamba mutuufu nedda ekyo si ekifaananyi kya poliisi ekituufu. Omukulu amyuka omuduumizi wa poliisi Meja General Lokech tasobola kuvaayo n'ayogera statement ezifaanako ng'ezo era tannaba kuzoogerako wantu wonna wonna ebyo ebyayogeddwa nti mbu si bituufu okusinziira ku bakulu bano abakulembera poliisi. So bati ne bagamba nti ekitongole kyabwe ekya cyber crime oba ekikola ku nsonga zaba kyankalanya emikutu abatyoboola interneti n'okukola cyber attacks ezo ku bantu kyalasedde okuba nga kinoonyereza ku bananyini page eno eya The Informer okulabika nti kibateekako amaanyi n'okusobola okuba nga kibasaba kazito ku nsonga lwaki bakyankalanya n'okuwabya bannayuganda. Ebyo nno bigenda mu maaso mu mbeera mwe tuli nti Uganda eri ku bunkenke whereby buli wamu wali deployed amagye gali ku nguudo, poliisi ebisigadde buli wamu wajjudde, waliwo ne wakiseke enguudo ezimba zigadde nga bageza kubanga bali mu bweraliikirivu olw'enteekateeka ezigenda mu maaso oluvannyuma lwa Kyagulanyi Ssentamu okulangirira okwekalakaasa okw'emirembe mu ggwanga. Poliisi yayiriddwa ku nguudo. So bwatyo bwe guliyo poliisi ebyegenye gamba si bituufu, tebalina gwe baasuubiza okuteeka mu keesi yadde okumuwandiisa ekiraamu. Bwe wagamba nedda si bituufu bino bigabo bya batamanya ng'amba abaagala okuwona ekifaananyi kya poliisi eri abantu. Kale nno ensonga bwe zityo bwe ziri, nze wasomani mwebale nnyo okuba nga mutugoberera nsuubira mulyoke.